Dwaliro lya minsa ni lya St. Joseph's Kitovu livudeyo ne liyoza yoza sabusa ja kabaka wa Buganda londe mwenda mutebe wokubiri olwokutuuka ku matikira ge ag'omulundi asatu mu olumu nga matikira gano gagenda kuba gagujaguzibwa olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu ku lutikko e Namirembe. Kati nno bano bagamba nti obuyambi bungi nnyo buzze bwaweebwa sabusa ja kabaka mu misinde mu bunabyalo ensimbi ezizze zibeera nga zikuŋŋaanyizibwa olundi ne basobola okubeera nga tebayamba abakyala abalina ekirwadde ekya fistula. Okujjanjaba obulwadde bw'okutonnya mu bakyala omanyiddwa nga fistula ze zimu ku ndwadde sabusa ja kabaka zitadeka nnyo essira mu myaka 31 gy'amazze ku Nnamulondo y'abajjajjaabe. Eddwaliro ly'abaminsani erya St. Joseph's Kitovu lye limu ku ago nnyinimu ge yadduukirira okusobozesa abakyala abawerako mu ggwanga abalina obuzibu buno okubuvuunuka. Ensimbi obukadde 19 ze zaweebwayo nga zino zaava mu misinde gya beene egy'amazaalibwa era ng'abakyala abawerako bazze baganyulwa mu nteekateeka eno. Abantu baasanyuka nnyo ne kati era wano bayitawo nti eddwaliro lya Kabaka kubanga bamanyi nti Kabaka atuyamba era yatuyamba era obuyambi obwo bwayongera okutuyamba. Reverend Senior Doctor Emeruda Nabukalu yakulembeddemu enteekateeka ey'okujjanjaba ekirwadde kya fistula ekitovu ng'ono n'agamba nti ng'oggyeeko obujjanjabi ensimbi sabusa ja Kabaka ze yabawa zaabayamba nnyo n'okumanyisa abakyala nti fistula si ddogo ng'abangi bwe bali balowooza wabula bulwadde obusobola okuwonyezebwa n'okwewalibwa singa abaana b'obuwala beewala okufuna embuto nga bakyali bato. The fistula si ddogo bulwadde bujja buzzi buva kuzaala ate busobola omuntu obutaba nabwo. Ono ayongedde okwandekeza nti nga sabusa ja Kabaka tannayingira mu nsonga eno abakyala bangi baasanga okusomozebwa okw'enjawulo omuli n'okubuulibwa naye okuvula bangi baddukidde obujjanjabi era nga n'abasajja bangi bakyusa nnyo endowooza yaabwe ku bakyala baabwe abalina obuzibu buno. Embeera yali bweti ng'abakyala abasinga batya nga bafunye ekizibu kino nga beekweka ate nga naffe mu byalo ab'enganda zaabwe nabo olusi baleka nawo ne tubasuula ne babeera awo nga baboleddwa nga beekweka naye kati bwe bamanya nti olumbe luno tusobola okulutwala ne tujjanjabwa kati abantu bavaayo. Abaana ab'obuwala baweereddwa amagezi okwekuumira ku masomero n'okwewala okuzaala nga tebanneetuuka okunyiikira okunywa eddagala mu malwaliro eri abasawo abakugu ssaako n'abakyala okubeera n'obulimu obuvaamu ensimbi bwe kiba ng'ekirwadde kino kinalinyibwa ku nfeete nga tebanneetuuka banaweza ku myaka 17. Ekyokubiri abaana okuwanduka amangu masomero ne beefumbiza nga bukyali. Ekyokusatu abakyala obutanywa ddagala nga bafunye embuto. Ekyokuna abakyala be balumwa ne batagenda mangu gye banaazaalira awali abasawo abakugu. Si okusomozebwa okw'enjawulo kwe bayitamu newankubadde nga balina essuubi nti ekirwadde kino kijja kuba kirinnyibwa ku nfeete wabula okusomozebwa okw'amaanyi kuli nnyo mu basawo abatalina bukugu bumala mu kuzaalisa abongedde okusajjula embeera awamu n'ebikozesebwa mu malwaliro okubeera ebitono. Waliwo ate kati obuzibu obuva ku ffe abasawo oluusi nga tukoze mangu ate ne tuleeta kye bayita nga tusibye enseke nga tubali tulongoosa amangu ate enseke netuzisiba katufuna tikitulina ssente ziri awo nti okujjanjaba okwo kutwala ssente nga miliyoni emu n'ekitundu naye situlina ssente ziri awo zoga nti mu myaka esatu bana tulinawo ssente buli mwaka tulina kuzinoonya bwe batyo basiimye sabusa ja Kabaka olw'okubadduukiriranga n'okubateekamu obwesige ekiwaliriza abakyala bangi okweyuna obujjanjabi buno. Tufuna abantu bangi abajja wano olw'okubanga baategeera nti basobola okufuna obuyambi twagala okumwagaliza amatikkirwa amalungi n'obulamu obulungi naye ntumusaba nti bw'alifunawo n'obuyambi obulala tubwaniriza Ssaabasajja Kabaka awangaale. Emboozi nekusakitwa Frank Bwekumbule ku Dream TV Amakongonte.